dona kuli ngata ne dikakuba ati omutwe ko olwo omutwe gwali gwa muntu Tiyo babazze osoka envine zikuva ku mutwe n'omanya jja oba okuwulira ku magulu ngulyanga ogukuyitako bwegudi nali ntudde bwe nti empewo nejja empitirivu ennyo netandika okukankana kandi bagamba baleka wagula misambwa jagenda emisoto ebiri awo yajira mu musota gwennyini awo yajira mu musota yafuula mutwe baliko nyawo nawe gye baliko abalongo gye bali ali bulungi ku mwana wa Katonda ali eyo bwe yali atutuma teyatutuma mu batuukirivu teyatutuma mu batuukiridde bwe yatusindika mu bantu ffe bwe tulabanga batatuukiridde yatukuutira ekintu kimu kubaagala butabasosola kusigala nga tugenda gye bali neyo enjiri ennungi okwagaza ekyokkiririzaamu omuntu oyo gw'olaba nti yabula kikwetaagisa mukwano si kumujaajinga yatuwa obuyinza ku buli kimu ekiri mu nsi eno n'ekyo yatuwa buyinza bujaajinga ekyo yasyesigaliza okumuyita sitaani okubayita sitaani okumpita sitaani byonna tebikola makulu ekikola amakulu kwe kunjagala nga bwe ndi n'ombumbirira era n'onjagazisa ekyo ky'okkiririzaamu kyekikola amakulu mu mbeera bw'eti tuba n'ebibuuzo bingi bituufu si bituufu awo nnonze bwe nviirayo nenyongera okujjukiza nti sitaani etatudde kwabo abalowooza nti batuukirivu kyannaku kuba ku nsi tekuli mutuukirivu kwabo abalowooza nti boonoonyi kyannaku kubanga teyatugamba kwesalira misango okugenda mu ggulu lutalo okugenda mu ggulu si kuseeyeeya mu lutalo lw'okuyaayaanira eggulu sitaani ajja n'amaanyi mangi atusene ku bigere byaffe sitaani ajja n'amaanyi mangi gy'abasene abajja ku bigere byabwe atusene atujje ku bigere byaffe so kiba kyabulyazaamaanya nnyo okupima sitaani eryanyi nugamba nti nze nga tannampima lwaki yamupima ayita mu bukodyo bungi era ekyakikolera ddala so tetusala musango tetusalira bannaffe musango bwe tulabanga ababuze tubaagaze ekyo kye tuli enjiri eddembe ekisa nga tugenda gye bali obutabalamula n'okubaagala leka eba enkola yaffe buli kadde eyo nno yenjiri eri basika ne batwala mu ekyo ffe kitukkiririzaamu amaanyi abampita Metani Krabongo oba Rimasamu sinziira wano ku Metani Krabongo Life oba ku MR Life wadde nga obuweereza buno butandikira Krabongo kyayite Foundation Christmas eyingiddewo Christmas season gye tulimu Anger Free Christmas campaign yetandise ku Krabongo Charity Foundation gwe muganda wange ayina buli kimu ayina buli kamu kakiro kasukaali akanyama afu kota ekibiriiti ngatto lugoye menye kindeke ki ekintu kyonna ekisobola okusobozesa olunaku lwaffe luno olwa Christmas okuba successful tutuukirire okituwe twagala tukiddemu luli twajja abaana 25 ku luguudo ne bajja ne baliyako kkowano naffe gwe abadde atugoberera wakiraba ne banaaba ne bakyusa ku ngoye ne tusoma ku bayibule ne tusoma ku Kurani ne basala kaviiri era baddayo nga bali mu ttende eritenkanika ekyo nno gaali maanyi go kukituukako gwe bweyayibwayimirira kyasoboka n'olwaliro yimirira leka atwole ekimu ekyekkumi kyo mu December eno ekyensi ng'oyitaawo Katonda ajja kukuwa omukisa omwana oyo akubwa olw'okuba talina mmere abbye emmere alumbagana abantu n'abayuzaayuza okufuna emmere ajje Christmas agimaleko kukwano naffe osanga bw'anaddayo y'anaaba enjiri nti bwe nagendayo nasanga abantu abaagalira abantu baatwagala bangi abaana be twaleeta luli baddayo nakati bakyajja okutulambulako ekyo nno kiraga nti tubalina mu ttaano kakati tukanye kubasika na mukwano nga tuyita mu bikolwa ng'ebyo olwo netukyusa ensi yaffe nalongo wayogera nti ekintawaanya mmere abalongo tebalina mmere kyankwatako nnyo abalongo balira tebalina mmere era bakaaba bakaaba enjala
nange sesobola naye bamunziruukiridde nnyambire ddala ntaase Katonda yagenda okuddukira yagenda okuyamba ffe anziruukirire nga bwe yanziruukirira n'abampa Yesiga muntu yenna abantu ba disappointing agamba Katonda lwaki ampadde obulamu Katonda lwaki ankuumye obulamu n'okunkuuma n'abaana bange abakuume era saba kukyusiza eddala nga nkyusiza eddala mbeere mu mbeera ennungi eyagaza weewaawe mbadde nzaaliwo obuntu bwe nkuguliddeyo nze bwe nsobodde obuntu buno bwe nkuguliddeyo nze bwe nsobodde naalongo abaana at least n'abantu abalala abalyeyo bakoowoole abalyeyo katonda bakozese mumpeereze ku buyambi nange ndabirire ku baana baana bafune ekyokulya baleme kukaaba weewaawo ne buno obuugi abaana bato baagala nnyo obuugi neyanza neyanza ebyo kubanga era badde abwagala ng'akaaba ayagala buugi bali bumulemeseza leero n'okugenda ku ssomero ng'aganye okugenda ku ssomero era nensaba nagenda nengula obutuba gundi soda n'obutunda naŋŋamba ate ebyo si byensinga kwagala ng'ayagala emberenge nebukikizi nabyo nembigula nembimuwa n'agenda bali kulabirira bantu nabo balabirira kubanga katonda yabampa obusobozi tulina okulwanyisaako ekyo kyabaayagala obutanyiiga weewaawo kakati tutiveeko ekyo katonda mukulu katonda munene katonda munene nnyo tweyongere maaso n'emboozi yaffe naalongo ate nagenda mu maaso n'amboozi mbadde nsaba osomera abantu ennamba y'essimu kuba abantu bayitiridde okuŋŋamba nti weerabira ennamba y'essimu ne bwe twagiteekawo bannaffe abamu ndowooza bambi bagiyitako ennamba y'essimu eri 0745 tengigyeekogitegereza simu egonda nnyo amapeesa nangi ntikangiddemu eri 0 45 58 54 83 eri 0 75 58 54 83 aleka nkuyambeko ngisome buto nange ennamba ya naalongo eri 0745 55 88 83 eri 0745 55 88 83 gwe muganda wange bw'oyitako eyo essimu osobola otuukira ddala ku naalongo kakati naalongo mbadde ngoberera nnyo emboozi eno gye tukola ne nindaba nga okubuusabuusa kujjudde mu bantu abantu nga bagamba naalongo alimba tewali muntu asobola zaala muntu bw'atyo bw'aba yamuzaala mutulageko ye waaki mubuzaabuza ensi naalongo ddala ddala omwana wamuzaala omwana namuzaala omwana wamuzaala namuzaala omwana muzaala ne munne wamuzaala ne munne ye yasooka ono nasembayo namuzaalira mu ddwaliro oli namuzaalira waka oli wamuzaalira waka era we namuleka weewaawo kakati naalongo waliwo ebintu ebimu bye mbalinyagala tulyongere tutangaaze mu mboozi eyo abantu abatugoberera abasinga batambule naffe ng'omutima guli wamu naalongo waliwo waŋŋamba nti mwagenda mu kyalo bwe mwavaayo omwana ku 7:30 ez'ekiro ng'ali eno waka ng'ate n'eri gy'ali yali ene waka n'eri nga gy'ali omwana yayawulamu emirundi ebiri abeera wano ddakiika emu n'agenda ate eno n'omulaba ng'ateewola waali kati gwe bwakubulako bwati omanyi nti waali awo naye ng'ate ayinza okuba yatambudde mudda ekyegeza omwana ono atambulira nnyo mu mpewo omwana atambulira mu mpewo atambulira mu mpewo oyinza omulaba wano mudakiika emu n'akolaki n'agenda ewalala kati wategeera otya nti wano waali ne mukyalo gy'ali wakubayo essimu ne bagamba nti gy'ali nga te neno essimu ebankubira ku ssimu bagamba omwana gy'ali eno teyazze mwali tumuwulira
nibagambe nene abaddeyo nibaseka ati byokoseka nibagamba leka wagula misambwa kati awavu okucyankala n'aba family omwana yanyiga okumuyita omusambwa nanyiga okumuyita omusambwa atandika obabanja nalongo lwaki omwana ono amaanyi gonna agatadde ku jjajjaawe okumubuza otulo mutulugunya lwaki jjajja jjajja yamukuba nga yagendayo mu kyalo gagenda emisoto ebiri natako gumu kati negiyitawo buyisi bali batudde mu lujja negiyitawo negiyingira mu nyumba egyayingira mu nyumba negivaamu negidda mu lujja wali badde ngaokuzanya nga giringa egyerumaalumagana bano ne batya luli n'asituka n'anyonya omuggo n'akubako gumu ogumu negubulira mu muti ne bagamba bagusimewo omuti ne bayiwawo obaamafuta bookye besaali kati nebikola ki kati maama kyekyasinga okuba nga amutawaanya yanyiiga n'agamba nti lwengenda bankuba bukubi lwengenda bankuba bukubi siinaawo kati kwe kuddukira ddala abeera nga abeera nnyo muki mu nsiko kati ajja budde bwa kiro aba atya buli wagenda bakola ki bamukuba naye aba yeekengera so kitwandise okwerwanako kati kiwerwanyizaawo najja ekiro nga temumulaba abaana abalabako n'agenda bagambanyi tumutya nnyo naye nga mbadde saagala ddemu okutya agalabe nga waali awo omuntu yenna ajje amulabeko amubuuzengako ekyo kijja omaze baalula bwemala okubaalula ajja kuba ateredde obusungu abukkakkana abukkakkana n'okwetonda ennyo n'okufukamira ennyo twetondera omwana akole kyagendeeza obusungu kakati gwe nga maama osobola kwogera na mwana oyo n'omugamba nti munnange jjajja kuba ekitufu jjajja yamukuba tamanyi ezo fenna tukimanyi nagenda era neneegayirira neŋŋamba jjajja yakuba tamanyi ngaera tayeebaka tulo kubanga yabe twagenda bwe tuti yayeebaka otulo netumanya nti oba afudde n'okufa ne tumunyeenyaako saawa ng'emu ng'ali mu tulo otuyitirivu n'agamba badde aludde ebbanga obuteebaka bamugamba fe mwebase fe tewebaka wabweru tetulina kyakulya mwe mulya ebyo byabeerako nanyimba z'abalongo n'eŋŋoma byawulira mu matu ne baba atudde bwati abiwulira mu matu nga bikola ki bikuba nenga neneegayirira naba nga akendeezezzaamu naye era akyabanja akyalina obusungu tamukkiriza kwebaka ennyimba z'abalongo aziwuliyako n'eŋŋoma n'eŋŋoma nga zivuga mumatu tewali muntu mulala abiwulira ye yennyini yabiwulira era nayitako neiba amusuzeeko mu nyumba nga atyamu neiba ye nga tenakyawulira naye yamulaga bannanga eŋŋoma ziyitiridde siwa kwebaka zikuba nnyo ati awo bato bange bagendako ew'omusawo ne babasaba obukadde buna tibakole ki batereeze bagunde nga banna bajja kubba omwana wange bagende bamukozese eyo kisoboka bamubba abasawo ne bamutwala n'abakolera nemubeera wano kuki ku bbanga bange n'omusawo yenyininyini yali ayagala kulaba omuti waabulidde oba jjajjewo ettaka oba ajjewo okisimanyi era nembagaana omusawo oli gwe bagendako bagamba omwana yayingidde wano mumutimu yabulidde omusawo najja ajjewo ettaka ye nga ayagala ttaka agende nalyo nembagaana nebagamba temumutwalayo kati awo ndoza tebamutwalayo kubanga nange embeera eno mu kibuga obwaffe tuli bamubende kiyuuni buweekula kati eyo saakola ki saddemu kuwuliza kirala kati awo okuddayo kwe kugenda nensanga maama nineegayirira ngamba mwana wange ono jjajjaawo avaamu gwe kennyini amuzaala ntumbweze musonyiwe kuba owa kuba awumba engalo naye tusonyiwe tukole ki jjajja omuleke lumba kufu kikaakyo oba oba togomeza eyo naye ekyeno sayirira eno ku bukojja baleke babeere ki emirembe netuvaayo nga amaze okusaba netujja eno twajja eno naye najja ngaatugoberera
nasinde zali zimpeddeko ezikomawo nekitiibwa kya Mukama nenzifuna twepakira paka otuuka wa eno etwajja buli omuntu yawulunganya Katonda tuzifunye tutya zino kubanga zizaawo aba nzijja ku ssimu yange sokoleke naalongo walitolina transport yakujja mukyalo naye sina transport yanzijja mukyalo ogenda okulaba ssente nga ziwaba nga zijja ku ssimu yo twali tulina osimbulayo ku mande kulwa ku sande naye sente neziba nga ziweddewo twali tuguza ebintu netusulayo ku mande tugambukedde katugenda kukola tutya ezitutwala mu kibuga ae tukyalya nga tukyafumba ku kacyayi ampuli akasimu kavuga tititi endokebako nga kuliko emitwalo mukaaga angamba omwana soka ogenda oziggyeko omukazi yali wambalala yazisindika nga gagulira abaana ebyokulya n'ebyokunywa wenaddamu nja kusindikira nga mwebaza omwana agenda aziggyako yaziggyako natufuna transport sokoleka omukyalo wali omumanyi simumanyi wembala yasina gwe mumanyiyo kati bwezawa tezawabweyaka yazisindika yasindika namaye nakubya esimu naga sente ezigulirimu abaana ebyokunywa ye kati naye nga enamba sigimanyi naye ngaalabika yali aweereza muwalawe n'asobyamu wenawe webaza bwebaza nange nenebaza bwebaza kuba mbadde nonya sente zikola ki ezindeeta mu kibuga tebamugaa gwani saabuuza ani gwe wagamba kiwedde kanzire mu site nenzira mu site ewe twajja mu site twajja bulungi nnyo tujja ne tutuuka paka waka mu site omwana oli okumwegayirira yaliwaawo ng'omwegayirira maama yamulabako maama yamulabako ng'ali awo amulaba era ng'omutwe gugwo ng'ali mukubya mumajja awo yajjira mu musota gwennyini awo yajjira mu musota tiyafuula mutwe ng'ali mukulya magi poza magi waba agali agali ati mukubamu obutuuli oba yeeko waliwo ejjiri osooka n'okubamu akatuli agasigadde yenyini ati ageekubira kubanga tiyakula ageekubira oteeka buteesa awo n'agakuba n'ajjayo akalimike n'akoona naali amajiige n'amenvu agalya bulungi alirako ebikuta alyanga kyamunda ekigonda n'amata aganywa bulungi nnyo kakati tugende empola lwaki tova wanoogera n'osulwana ejjajja n'omuunyo kubanga wagendawo yeebaka lwaki tokimukolera kuba oli maama wo yakuzaala lwaki togenda n'okimukolera n'obaakokko naye naawo n'obuteebaka nti embeera nze muye mukyalo segisobola nsobola kubeera eno nga njiyayiya n'enkola kati ate eri mukyalo byakulima sibisobola byagenda kulima kumbi sigisobola nagivaako dda maama yaali myaka ngemeka maama ayingidde 7 mukazi wattu kakati maama omwana oyo takyamutya amulabira ddala takyamutya kati yaguma era amutya kubanga tiye bwajja ayitira eri mu kituli kye n'agenda mu kisenge ku ruumu bakubako ekituli twajjawo ebulooka emu okay waayitira n'ayingira eri mu kisenge kati ate maama tatera kugendayo eyo mu kisenge kubanga kyaffe kyabawala kakati lwaki wanewo woobeera tewakubawo ekikwano ngambye nti wangamba ne bwe kaba katuli katine akayitamu lwaki yali bamukubira ekituli ate nga tewakuba kituli ono ndi mu nyumba mpangise si yange mpangisa bupangisa tosobola kukubawo kituli nti wanaayita kasolo n'omulyango guliko ekituli ayitawo bulungi n'ayingira naalongo wali wangamba nti bwe yajja okulabako n'akola enkata otudde ono ye atuddeo nakola enkata netekako bwati omutwe kwolwo omutwe gwali gwa muntu era nga ayambadde mutwe gwo gwennyini omutwe gwo akuyimusaba ti nemwogera bulungi nakutunulira bulungi efaale seene efaanana nganzi era nababa bagenze okukyaliramu efeesi agira banganzi obutakutiisa feesi eba etudde ku musota ate nze naalongo ndaba ekyakinza okutiisa kiba tekitiisa osinga wano okujja ddala mu direkiti kubanga nange kennyini era mugamba kuba nange ntya mugamba ontiisa nange jangu nga tontiisa nnyo ati ng'oli mukkakkamu kubanga bwanajjira mu feesi y'omusota nange kati wakuba kasobola kuba musota gwonna
soba kuba kintu kyonna kuba bagira mu bika bingi soba bikuba nkola ki ntunula butunuzi nenvaawo nibasanga ntudde wendi nguma nenkola ki niranga enviiri zikuva ku mutwe ng'omuntu kikuva ku mutwe ng'omuntu agira mu ntiiso bajja mukakkamu ng'oli abulizi lutika okukumira kati ye baba zze osooka envi ne zikuva ku mutwe n'omanya jja oba okuwulira ku magulu ngowulira ng'ogukuyitako bwe guti n'omanya nti kati akola ki ajja nobeera n'ogamba kati kange nengula ebyokulya omwana ng'ali mu kkubo asooka kuwoninga ekyakikola nowetawo dakika mmeka de najja wayitawo essaawa essaawa n'alyoka ajja kati nga jjo muna badde ali mu kunaaba mu maaso yaza okusena nga maama sigenda genda ku ssomero nemugamba kale bireke ojja genda enkya netubireka adde ali mu kunaaba nanga maama jangu olawe akasota kaakano wano nga kali ku muti enatuuseo nemugamba guliwo nemugamba guugwawo agenza okulaba nga mutono nemugamba negwebulingulira mu muti bwe guti munju wano wabweru obadde nga mumalabbaawo negwebulungulula nemugamba naaba namala okunaaba natandika okusaba ebyokulya nemugamba yalagenda ogula ebyokulya bwe yagenza ogula ebyokulya teyakomyewo yakomyewo saawa nga musanvu omwana wagandi saaka agenda ku ssomero nga naawe omuvaako bali manyi ngaomuzadde olina okulemerako nti wagenda onoonye kati sinakutereeza ayinza okukubulirayo naatoloka ku basomesa kati olwa nange wenyininyini ayinza okukubulako era kubuzekoko okubulako noonoonya ate nekiseera nekituuka nadda yekka abula bbanga abula esaawa nga nnya tomulaba kutumanyi gyali oba bagenzeza nnya nakoma nagamba mbadde kitundu gundi mbadde eyo ne baganda bange noosirika kati bwabula ate atambula buwanvu kingabuzi tesijja kulimba simanyi ye bwakugamba ebitundu ekitundu kyeyali agambye nga kyawala mukko nootyamu kati ye ebitundu byava kugamba kugamba salaama kati gwe salaama ogenda kumanya salaama ki mbadde eyo salaama ne baganda bange baganda baba ategeeza misota yandi yamaita muganda kati waliwo wagenda nabuliyo naba mumisota nga mingi aliyo ne baganda be abaleta abeereyo ne baganda be nanyumya olusi baba agenze mumayanja agamba bannange badde bali mukuzanya ne muganda wange naye nazanyira mumazzi nemulaba naabula nomanya nti naye abadde waali bati naalongo wali ogenzeko musaba emisabo nagendako mulusozi si musabo wagendako mulusozi kati musozi waliogenzakulaba waliwo omulanga yali antutteko ngaebizibu binsuseeko naŋgamba olabika oba mpewoze wamuwezi ezikutawaanya nengendayo nensabako nenvaayo ate saafuna nengamba kakati ki tewagendayo tebyakula nakukola tebyanfunira nengamba owaayi kansooka empyesonyiwa eyo sijja kuddayo kati ekyali mulusozi nasangayo byoto byoto neŋŋoma ezaali zikuba oba tewasanga bakuba ŋŋoma saasanga bakuba ŋŋoma kati ebimulimu gwebyoto gwali mulimuzi osaba busabi n'oteekamu enku n'osaba embeera mbi bakama bange munyambe ntaase munsumulule njagala nfune ngawoba okoma bamanyi okulanya bamanyi nayinza ebyokulanya sibimanyi tewasangayoko muntu yakusaba sente ntetayo ku sente bwe ziti baatusabira ku mulyango okuyingira kuliko omulyango kulusozi okuyingira waliwo omulyango waliwo webategera wawawawo atudde n'atugamba leeta ebbiri n'atukansira awo eddagala lyali mukamukyamugumuli mukataasa okansira kyeki akwata amazzi n'abayirayira bw'ati kati netuyingira saddamu kulaba zebaasaba ndala kyezaabantu mwasangayo abantu bangi baaliyo basula nayo basulayo mwatuka ku byoto ne musaba naye n'osaba nti bannange bizibu kye byali bikuyinzeeko ebimu ku byo ebizibu ebyali binyinzeeko nga ennyumba emmanja ekyokulya sikiraba abaana baba banja nga njaga suufiizi simulaba naye nga kati nkoze ntya nga ntuuse ku kisenge
bitabuse nga bitabuse ningambo wanka ngende kono munanga ngambe ye yagenda nafuna ngambe ne bawo yakomawo kwa baba mukomyao ngenda yo nesaba nenza yo go kubiri nesaba ndo kulanga byeyunga weyongezi tabuka ne bunyonyo akalima akokoza nga sikalaba uli omutali akuwa ningambe kati yumbi vuddeko ambude mbasawa abanji manya bawa na bawa ne bamulya sente Ewe agende yo mbyoto yali anywa ne walaji ni walaji namuvako labya amukubire yo nti walaji namuvako tachamu nyumba awe nakomawo kali bali bulungi bateredde bya mukubire yo ki yanga ba bya walweza ali nyane bimukuba na ye bulungula walaji ne bamumujjako tachamu nyumba dawa munyanga asesema tachamu nyira ko ddala tiyaterera muwamire wa mulembe nnyo yage bwagenda yugo tebyakolera nti nagenda yo byagana nembivako Kugene mpura. Kakati, ati walio genzeko mchachi. Mchachi ushuru genda yuko no saba sori. Kuwa wangamba wagenda yuko. Ni wagambo mwano kumocho umulido. Noga sija kukuda mchachi. Noga kakocha mwana wane. Kakati, walio otelo kusaba kuko kusandu bawa nyigi la danoga sida mchachi. Haa, nzo kusaba ngena nesa bako. Buli chachi yonanji genda mu. Wengama nte yaba loko lele lo wengenda ngenda. Wengenda mudini yange yaba katulichi. Njigenda mu nesa bako. Ekiba wenkinga bidde kati genda onosabe yesawa yeyo ningenda nensabako naye bali baganda bange ebali bagenda mu kalimitiki kalimitiki maya kalimitiki lezi na chache za kajezu bebagala bamwokya abo mukyalo nembagana embagamba temwokya lwaki mubaleetera bamwokye omwana nga asaaniwo namwe amanye ekizibu kye tusobola okufuna mwenna Ekika kyonna kijja kuggwawo omwana omu ne basirika tebaddangamu kunkubira ssimu. Bakwesonyiwa. Ne banneesonyiwa. Bangamba bandeetera naleeta amayembe, biki ebibulaika biyembe, tetumanyi byewaleeta. Bagamba mwe mubayite nnyo amayembe. Mugayite ekyo naye mujja tuuka ekiseera mu kizuule nti mwana wa ddala. Naye nze mbagamba omwana nga temumwokya. Ekyo ne mbagumyawo. So akodi okono omwana akasooka kwa kubula atambulira mu mpeusu abula bubuzi abula bubuzi mudakiike mwasobola okubaana mudakiike munaabwe mubende agenda omwana oyo ngaalika amaanyi ag'enjawulo ange simanyi nakatonda yeyagamba bw'ogenda mu kyaki omwana oyo tera omusabirako nze nsaba byange bw'ogenda mu kyaki tomusabirako Ate bwagenda mu lusozi era asaba ebibyo tewasaba tewamusabira ku musozi. Awo naye sinaba namufuna. Awo tunamufuna. Naye sinaba mufuna. Wali omuntu yambuzizza ekibuuzo. Nangamba ekikulu oyo pulezidenti tamanyi kubuuza bibuuzo. Kati omukazi yandi mugambye olubuto yalufuna atya era yazaala atya. Kati. Olubuto? Olubuto nalufuna. Nalufuna zaali saawa nnya. Nalufunira. Olubuto lwe nalufuna oli ne mugamba onkubye olubuto. Nangamba sisoba kukuba lubuto nze sikyazaala. Ne mugamba olimba olubuto nduwulidde. Waluwulira otya? Nze naluwulira nga lukwata. Kati ne tuvaayo saawa zaali bbiri. Ne tujja. Ne nkomawo ewaka. Wayitawo ennaku ssatu nankubira essimu. Jangu tusinkane wa mu looji. Yetwalimu bwe nagenda bulungi nnyo ne tusinkana ne musanga nga tugende tunaabe ne mugamba bwegenda onaweza nvuddeyo naabe kati mba nali ntudde bwe nti empewo nejja empitirivu ennyo netandika okukankana nga kiringa ekitengo ne nkankana nnyo nga nekitanda kinyeenya nti oli bwe yamalira okunaaba nga maze okwebikka nga n'obusuuka bubulangiti bw'omuddugunu tebo tebukola tebumbugubya n'asabayo nambikka nenkankana obudde okukya nga mpulira nze n'amagulu gakumenyesemenyese mpulira ekitengo kinkutte mpulira kukankana bukankanyi bwenti nga ninga omuzira olinayomba wali mbuulidde nti oli mulwadde tewali ngambye kujja eno olwolwo sente zange obudde bwali bukya n'ekitengo nekigenda. Mukyagenda
tetuina kye twakola n'entambula ne tulaki ne tudda nekolo teyampayo wadde mutwalo mugu nenkuba wakagere kange nenkomawo nenkomawo kati lwayitawo omwezi ngaina obusungu bwe yaddamu omwezi okuddamu okunkuba yamugamba nze sikyasoba ate nange nga mukyayi nga te sikyamwagalira ddala nemugamba naye nkukyayi nsigadde n'olubuto lwo n'awakana yakomawo nga luwezezza emyezi munaana musanvu akoma luwezezza emyezi musanvu nadda agenda okusanga nga kavuddeyo akabuto nagamba mazima olubuto lwali mweruli ng'ate lwali lutono telwali lunene kati nga te nze nyimbulukuse olunene kati ne luweza omunaana omwenda kati omwenda yali akomawo olwo lwenagenda mu ddwaliro ofuna ekipande lwenazaala tugenda empula naalo oli yandigambye oba omusajja alina kyeyakukola kubanga sayini zonna eziriwo ate ekitemo nekikubirawo okuva ku lunaku olwasookera ddala olubuto olwali lwabyewuunyo nyo ekitenkaniko oba alina kyeyakukola nekati era negwe yampeerezaayo ku nseenene senene waliddeko enseenene naalongo yampeerezaayo kyamaze ekimutemba najjukirayo ndoza agamba kaakati kanguleyo ku nseenene mpeerezeeyo ku mwana abaana balyeko yaziweereza za 13 netuzisiika awo netuzirya natidde na nnyo kubanga ebbanga lyamaze alina kaweereza egamba mukama mulungi nnyo yaziweereza ezessatu era netwebaza ye saamukubidde nakasimu kakati ono kato talina linnya lyakika alina abaana yagabawa ate oli ani akifaananyi kyomusula naye alina eri ekika agalina bonna yagabawa ekisinga omutabula omwana tayagala kumukuba ekisinga okuleeta obunkenke mubulamu mubulamu bwo abaana tunabamala sinababamala katonda wange kakati naalonda omwami bwe yakusindikidde enseenene tewazemukubirako simu n'omujukiza ku kyabaana nti bana abaana tubamala ddyo oba ye takubira tabinyeganako nange era saakubye saamwebaza mwebaza katonda owaliya ddala bwotyo abeereyo eyo obulumi bwe yakuyisaamu ngaoli lubuto bukyakuli ku mutima niba omusaba eza sulufiizi tazikuwa niba omusaba ezebibuuzo tazikuwa kati mba njagala ki nomusaba emitwalo ebiri nti mpayo emitwalo ebiri basaba ezebibuuzo tazikuwa kati ate mba mwagaza ki waba alowoozeza nga ye naweeza sibigaana kubanga byabaana be era mbikkiriza lwaki nakubuuziza nti wali ogenzeeko omusaba abantu bagamba nti oyo omukyala musamize kabisa sozo ensonga ki nkubuuza ekibuuzo ekyo abantu bano bongere okumanya weyimiridde ku byakatonda nze obasamize sigendayo wakoma ddi okusaba okusaba ne ku sande nasabi kusande wasabi gwe mwana katonda ali eyo nkiddamu omwana owange asabira nnyo mubalokole ate nga musiraamu kubanga yetwangira amangu ekyakyo eri okumbi era netusaba tuvaayo so katonda omumanyi katonda tomwongeranko muntu mulala etaatawo yekitaawo era gukkiririzaamu eyatonda eggulu n'ensi nzikkirizaamu mwana wa katonda ali eyo tetusala musango abantu abali mu mbeera ng'eno nziramu bagamba nti ne sitaani tatudde tetukyaseeyeeya buseeyeeya nga tugenda mu ggulu lwe byaggwa kati tugenda mu ggulu lutalo tulina okufungiza tulina okulwana era tulina okwekuumira mukubeerawo okwe
gwe mukwano gwange omulungi abantu abali mukubonya abonyezebwa betaga kisa betaga mukwano gwe sikubagobera wala abantu bano gobelera fe tukiririzamu gwina kuba mukwano nabikola birungi ebiva gye tuli ogenda gye bali bebibasikiriza nze nno omuntu eyansikiriza okunywerera Katonda yayita mu bulungi bwe yankolera ne ngamane Katonda w'omuntu ono munene tunyiikire okubuulira enjiri tugiteeke wala nnyo era tugikasuke wala nnyo eyawukaniddane mu kusala omusango ebintu by'okusala emisango tubyesonyiwe si tetuli bakatonda ku nsi tekuli mutuukirivu abatuukirivu bali mu ggulu nziramu ne mbagamba nti mu ddwaliro tewaba muntu mulamu abagenda baba balwadde mu kyaki tewaba batuukirivu abagenda mu kyaki baba balemereddwa waliwo ebizibu ebikuyingako n'osala amagezi gonna n'ogamba nti banna bangendeko okomusabo ekikujja mu mbeera eyo kiba kimu kyekisa bakkiriza banno bantu banno kye bakulaga kyekikusika nekikutwala nekikuzza ewaka twebaza Mukama olw'obulamu bw'atuwadde ekisa kyatuwadde era tumusaba nga bw'akola ku bimera n'abiwa enkuba twali tusaba atufukirire obulamu bwaffe bino ebizibu ebitutawaanye bibi ebitubonyaabonya byonna abitwale ne bino ebirwadde ebituteeka ku bisenge abitwale atukakkanye emitima mu biseera by'okukemwa tuleme kutwalibwa mu bisitaani kuba gwe mulimu gwe wali omukwano gwange eyankubira essimu yaŋŋamba nti yaloota mukwano gwe gwe basabanga naye mukwano gwe gwe basabanga naye yali yafa de n'amuloota bwe yamuloota mukwano gwe gwe basabanga naye yamugamba nga munnange saagenda mu ggulu n'amubuuza ati lwaki wagenda mu ggulu n'amugamba nti ekyannemesa okugenda mu ggulu nali nnina obusungu ku mutima era nga sisonyiwa nali nnina obusungu ku mutima era nga sisonyiwa ekyo nafa nakyo era nekiŋŋaana okugenda mu ggulu gwe mwana wa Katonda ali eyo olina obusungu bungi eri abo b'oyita abakaafiri olina obusungu bungi eri abo b'oyita abatakkiriza nga gwe bukkiriza naye Katonda teyakutuma kusiba busungu nakuwulira busungu nakubagobera wala yakutuma genda gye bali kubabuulira njiri kusigala ng'obaagala paka b'oli basembeza obatwale mu nju ya Mukama Katonda waffe ffenna gye twesiimisa bw'olemera mu kusala omusango bw'oliwummula kigenda kukutwala mu ggeyeena okujaajinga abalala ogwo si mulimu gwaffe abalya mmere mulimu gw'oyo yatutonda tukakkanya obusungu naye wali bye tutakkiriziganya nabyo ebiseera ebisinga emboozi nga zino zigirako kkiriza okuwakana kungi naye era sitaani yateeka ku mmeeza confusion eyo n'olaba oli nga ggambira ddala ebintu by'olaba nti tebisoboka naye nga ye abinyumya era nga gamba ye bisoboka kiki ekitukakkanya emitima nitumuwuliriza era nitumusikaasika mpola paka bwadde eka kiba kisa mwabagoberera emboozi eno mwebale abatwagala mwebale n'abankubidde ku simu bagamba banne naalo nga atuwe ku namba ye y'essimu osanga nsobola omuwaayo kasukaali k'abaana osanga nsobola omuwaayo akamere k'abaana mwebale mwebale temujjanga okumwebale butasala musango mwebale buteefuula batuukirivu mwebale buteefuula nti mmwe Katonda mumumanyi nnyo okusinga abalala bonna mwebale mbadde nsaba ku simu ya Naalongo gw'alina ky'osobodde ekyokulya kimutawanya kyewuunyisa bannaffe abayiwa emmere kasasiro abantu nga bano gye bali alina abaana ye alina kyakkiririzaamu so ffe okumugyamu kyakkiririzaamu tulina kumulaga kisa na mukwano tuleme mujaajinga ekintu kye bayita enjala kibi nnyo mu bulamu bw'omuntu gw'ayiwa emmere kasasiro gwe Katonda gwa bulesinze n'ekisa osobola okugamba nti nedda Naalongo kamumenyere kano Naalongo kamumenyere kano kankubireko ku Naalongo essimu katusabeko ko naye tekiraawo okugamba faya mu linnya lya Yesu ogwo omwana bamukubire eddala bamwokye nedda tujja kukyusa Naalongo nga tuyita mu busungu ne kumusalira omusango tumubamba ati tumwagale leka abe kitundutundu ku ffe era gw'alina essaala mukubireko okukosabeko ko naye gw'alina eddu amanyi okusoma Kurani mukubireko kugamba
Narungo ya garment yo mwoyo gweguri ya mubanga agenda kumuchache na agenda kumuchache. Nisa katonda mumanya anonya ansa. Kakati ansa gweji wafuna mkatonda wo. Jise musimu yo wajituse kunarungo. Mumuchari liku. Mumuchari liku mjimu murambule. Narungo uliwa abantu abakadde bachache abakulu muchache murabe mboze no. Yatugamba nti omuntu omu bwaloko kwera bwachuka n'ava mu kibi muguru ebambaga omuntu omu kakati tukolerere omwoyo guno ogubonaabona chachi mwesitule mujja mukyaliye ku bantu nga bano ensonga lwaki tukole emboozi nga zino zinza okubanga gwoza bangeza obulimbo banga ddala za bulima naye era n'omuntu asituka n'atandika okulimbira mu kintu nga kine oyinaye abasitaani so twekolemu omulimbaana bakatonda ekkanisa enywerere ddala. Mbade nsaba Narungo nebalize ku bantu abo bonna bonna abatulaba bakugoberera era obasabira omukisa. Nebaza mwenna bangoberera abandaba basaba omukisa omulungi tono atukuume bulungi tuyongeremu okubeera obulungi ekitiibwa kyonna. Amina. Gwe mwana Katonda agenda okuyimuka nubako nengeri jota samu Narungo spiritual ne physically nkusabira omukisa ennyumba yo ereme kukalira ozaala abaana bakule obalabeko nga bawasa bafumbirwa era oleme kufango kyali muto. A servant omuntu omuweereza wa Katonda taina kufanga muto. Tusabe Katonda tutase sitani aleme tubako obulamu bwaffe kufanga tukyali bato. Kula Katonda n'ensi yange sigadenze metani kura bongo obalima Sam mbagala nnyo mweraba.